Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutya yonna gye musinziira okubanga mulaba omukutu gwa Uganda Lifestyle. Amanya nze Segawa Morishid. Nkomyewo. Tugenda kubeera nga tutunuulira abaana abagenze mu senior one. Nonno, banano bagenda kubeera nga batandika mu butongole. Unako remande ng'enaku z'omwezi abiri. Ebibuzo byafuluma mujjukira abakola obulungi ne bajaganya n'abalala munnange ne bagenda masomo kubanga besunga okuyingira asiniya. Naye bwe tutuukidde olunaku olwaleero nga omanyi nti okuviira ddala we twava mu COVID-19 ebintu byeyongera, ebisale by'essomero nabyo ne byeyongera. Kati kakati ngenda kubeera nga nkubuulira ku school fees, engeri amasomero agamu gye gagenze basobola okubanga gazigereka mwattu ziri waggulu nnyo. Kati abazadde balaajana bagamba gavumenti tuyambe tusalireko ko ku ssomero. Nonno gavumenti yateekawo amasomero ga bonna basome naye kyewuunyisa okuba nti nno bw'oba ogendo lyegattako wesanga ng'ebikozesebwa oba byetaago bibakusaba ate bibeera bya bbeeyi nnyo. Balaajana bagamba mutuyambe kubanga gavumenti okusasulira olina okubeera nga tewasukka bubonero 28. Kasobeera nga abusukka kitegeeza bagenda kubeera nga tebakusasulira mu masomero ganeeno. Kati waliwo amasomero agamu nga mattu okuyingirayo oteekeddwa okubanga school fees yenna omumazeeyo, bakuwa ennaku 7 ye wiiki emu. Oteekeddwa okubanga school fees tebakubanja wadde n'10 kitwandiyise zero balance, teri byakubanja mbu ate kansome nga nsasuddeko ekitundu anedda, ebyo tebiriiyo. Kati kaakati ate amalala agalaga nti nno okusoma kwa bwereere balina ssente ze basaba. Ojja kwesanga nga basaba sabbuuni, bajja kusaba sabbuuni wa jjiiki, bakusabe ow'ekitole, bakusabe ow'obucupa then ogatteko n'obucupa bwa sanitizer. Waneeno bajja kusabirako mask, bajja kusaba sente z'enviiri ez'ekkanisa ez'ekisiibo. Jukira ekisiibo tugenda kitandika mu mwezi ogwokusatu. Bajja kusaba sente z'ekisiibo, kisiibo ky'abasiraamu oba olina osasula ssente kuba kubaako okulya ddaaku n'ebirala. Ate wanenonono bajja kugamba nti olina okugula ebitabo, riimu z'empapula, ebisiimuula nabyo oteekeddwa okubanga obigula. Kati nno w'obalaabalamu rimu webeera ku 2-6 n'obala sabbuuni n'ebirala oyinza okuyingira 300 tonnagattako yunifoomu n'ebirala. Akati kaakati kansooke nkusomereko nga school fees waali ku masomero agamu ge muyaayaana okutwalamu abaana bammwe. Kati ku St. Mary's Kitende nonno mbagamba senior 1, sibagamba kilasi ndala, senior 1 ku St. Mary's Kitende olina okubeera n'obukadde 3,300 nabisunsa girls ss olina okubeera n'obukadde 3, Trinity College Nabbingo obukadde 2,800 ate eno olina okubanga mu nnaku 7 ozisasudde n'ozimalayo. Kawempe Muslim SS obukadde 2,608, St. Joseph SS Nagalama obukadde 2,325, Gayaza High School obukadde 2,600, King's College Buddo obukadde 2,555 3, St. Mary's College Namagunga obukadde 2,408,
Mugwanya Summit ekyengera akakadde kamu mwemitwalo mukaaga. Nsangi Secondary School emitwalo ataano mukenda. Tulaba nti oliriko wansiko. Then wabeerawo Buddo SS akakadde kamu mwemitwalo kyenda. St. Lucia Hill School Namagoma akakadde kamu mwemitwalo ataano mwetaano. Chadondo SS Matuga akakadde kamu mwemitwalo kumi n'etaano. St. Marcus College Namagoma akakadde kamu n'ekitundu. Gombe SSS obukadde bubiri mwemitwalo kumi. Mitiana Modern SSS akakadde kamu mwemitwalo musanvu. Pride SS Mitiana emitwalo nkaaga mwetaano. Singo SSS Mitiana emitwalo nayo nkaaga mwetaano. Royal Giant High School Mitiana akakadde kamu mwemitwalo mwenda. Aidan College Ndeje Namasuba akakadde kamu mwemitwalo abiri mwesatu. St. Joseph SS Kachindu Mitiana emitwalo ataano. St. Kizito High School Bathane Mitiana Main mitwalo kyenda mu munaana. St. Lawrence SS Sonde Namugongo akakadde kamu mwemitwalo nkaaga mu munaana mu enkome satu. St. Elizabeth SS Nkowe akakadde kamu mwemitwalo nsanvu mu ebiri. St. Michael High School Mukono akakadde kamu mwemitwalo ataano mwena. Madina Islamic SS Nsanji akakadde kamu mwemitwalo ataano munaana. St. Lawrence Academy Schools and Colleges akakadde kamu mwemitwalo nsanvu. Munta Royal College Ebombo akakadde kamu mwemitwalo abiri mwebiri. Namirembe Hillside High School lisangibwa Gayaza obukadde bubiri n'ekitundu. Seta High School obukadde bubiri n'ekitundu. Masaka Secondary School akakadde kamu mwemitwalo abiri mwena mwenkumi satu. St. Henry's College Kitovu obukadde bubiri mwemitwalo kumi na musanvu. Makerere College School obukadde bubiri n'ekitundu mwenkumi nya. Archbishop Kiwanuka Masaka emitwalo nsanvu mwetaano eza Uganda. Kako SSS oba Senior Secondary School emitwalo nsanvu mwekumi satu mu kikumi. Gezolekeye kikumi tojja soma. Nselesta Vocational Enyendo emitwalo ataano mu gumu mu kakaaga. Nyendo Mixed Senior Secondary School emitwalo ana mu etaano. Ezo ziriko wansiko munnange. Bwala Secondary School Masaka mitwalo ataano mwenkumi satu. Kabukunge Muslim School Muslim Secondary emitwalo ana mu etaano. St. Jude Secondary Kyabakuza emitwalo nsanvu mu ebiri mu kanaana. Nabumali High School emitwalo nkaaga mu mwenda. Bilal High School Nakaloke emitwalo ana mu munaana. Uganda Matters SS Kachiri emitwalo kyenda mu musanvu mwekumi ttaano. Green Light Islamic SS Nansana akakadde kamu mwemitwalo abiri mwenda mwekumi ttaano. Salam Islamic High School Ndese Mukono akakadde kamu mwemitwalo musanvu. St. Peter's Nsambya SS akakadde kamu n'ekitundu. Archbishop Sitensera SS Buwama Mpigi emitwalo kyenda mu etaano. Kale mbabuuliddeko ku bisale eby'amasomero ago.
Nchimanyi gwewe na wena ndaba. Oinzo kuboli wewe gwanga. Oinzo kuboli mu Uganda. Nenga muna itumanyi butaye bitambula. Ngomara wana gama antino mama. Elutunia sasura sende weziti. Uchagamba hii na gendo kufa Uganda mungkumi bili kumina muenda. Nga tusasura emitualo ana atano. Chija chitandi mwamu sasura sente. Nyinjo wenka ni dao. Muna nge ze nkubuli de. Yoyo sukuru ffiizi. Erao ino genda yo. Ngoma nyiti no ezo sente ozirina. Ekirala n'obubonero ebifo ebimu munnange bibeera bya kubookinga bubookinzi. Singa olwawo okusasula school fees ng'ate baakuwa ekifo kitegeeza bajja kiwa omulala ayina sente. Kubanga olwa amasomero agamu nga ky'olina okumanya nti senior wanu yajjudde dda. Nga senior wanu yajjudde dda. Ku buddo senior secondary school ebifo byonna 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 byajjudde. Era abazadde bali bweru wa geeti balajana basaba abayizi baabwe basobole okubanga babawaayo ebifo. Naye nga nakugambye eyo oteekeddwa okuba ng'osusudde akasente akawerako. Tojja mu malaga veeri ogambe nti ngenda kusomera Buddo. Kati wano nno w'omanyira nti abazadde batwalayo abaana baabwe munanga abantu balina ssente. Naye olunayo n'amasomero agali wansi. Mituwala asatu wana, ewe wansi, mbolo za standard yenabeleta. Kale, okusoma nono, enako zinokufuza expensive. Otunia school fees obukadde busatu, ngamato osobola genda, nogula mochi pichi. Kati abazadde bagatani kukulila abaana babwe zi pichi. Akwate capital, pichi enkadde milioni ene mchitunu, milioni ene mchinana. Akamu mwana kutu tepi seven, ene baluwa, genda, otanike, okakarabia milimu. Genda okole, chukanga jukira, emabega keyo muje chenda omwana nga watula P7 asobola kugenda mu tekiniko. Naye kati munanga oyinza okwesanga kizibuzibuzu kati ebbaluwa gye batandikira ku ya senior 4 neza wansi osobola kugenda naye ng'ekirungi yalibadde ya senior 4 kitegeeza kati omwana wa senior 4 yeogo bagamba ati nno yasoma asoma ka akatono ate wa senior 6 ne bagamba waye yasoma then wogenda ku university n'obeeranga osomedde ddala. Kale byebyo biri mu ggwanga Uganda masomero gaffe mbabulidde zisegabwa mu reshidi itakuzira omusanzire mukyana mukakagamu n'atana mu bbiri eryawo wansi ubona kujjanjabibwa endwadde ezo wammanga.